Max za Kattikiro yasiimye munyirira. Muli banyirivu. Muli banyirivu. Nange kyakakasedwa nti nze nyina omukyala asinga obulungi. Nange ndugu mukubire mukama engalo ez'amaanyi. My wife is beautiful. My wife is what? Beautiful. City, see beauty. No, beautiful. Much exercising enyo mugamega Susan is beautiful. Akati Kattikiro w'ekitiibwa tomanyina kye wankoze. Sikyamukiriza wadde okulinnya ku kkubo yekka. Mbadde nkimanyi nti mulungi naye kati wakitadde ku TV. Agayaye. Ubekyo Kattikiro yandikisigaziza kuba yali amaze okiŋŋamba mukama. Oyina omukazi omulungi. Makulera mune nagamba waliwo batuuma amannya. Namakula ng'era ddala makulu ogalaba nakimuli. Omwami wabitegedde. Amiina. Kasowanisa emikono ne manya nti okitegedde. Oba yategeera ate nti waliwo nakimuli. Namata. Mukama n'atuyamba Kattikiro amanya n'agakomyawo. Si mangi. Ulidde. Naye nze ndi ku buzibu kati nyina okuuma omulungi ensi yonna gwe yamanya nti mulungi. Security gulugulu. Buli dakiika akasimu oliwa oli naani? Era mmwe abakyala bammwe abatanda bakumanyibwa nti balungi mukikuume nga kyama. Si bya mirembe nnyo abantu bonna okumanya nti mukyala wo mulungi. But anyway, I love you, Susan.